mbegayiridde nnyo mutambulenga mukimanyi tulina kye twesiga. Mutambulenga mukimanyi tulina kye tukola ki? Kye twesiga. Totambulanga mulalu kakasanga osaniridde bw'oba olina enviiri kakasanga weekozeeko. In fact singa mbadde mukazi nandibanyiizizza nnyo. Enviiri eriiso erimu libikke balabire mu liiso limu zijjayo ziwenjule bw'otyo ozibikke balyoke basigale nga bayomba naye nga gw'ogenda mu maaso mu linnya lya Mukama Yesu. Bw'oba tolina nviiri z'ogenda kubikkawo ekisige kiteekeko n'akakira kizinge bw'oti. Wandiika ekisige okizingeko akakira bw'oti kati bayombere akakira nga gw'okola. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba otegere kye ŋŋamba. Okitegedde gwe kye ŋŋamba. Emimwa gisiige ginoge. Bw'oba otambula leka n'ettaka litegere nti waliwo ayitawo. Simba ekigere nga kinywera. Katonda bw'aba akuwadde akabina tokakekkereza kankanya akabina ogende okole. We tunaatuukira mu February awo ng'akasente katandise okujja ebibala by'essaala za January nga bitandise gulayo kiiga lubindi oggalewo mu linnya lya Yesu. N'ekirooto kijjaako mpozi ng'oli waka batandika okuyomba aleseeko ey'omusana ate agireseeko ekiro yiyo. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gaze. Mu kusirika ng'olinda Mukama baako ky'okola to build confidence.